abo wakisibe chibina cha NRM ndisi nakasike bakunganyine balonda akakike bagamindi kagenda okubasakire nkula kula nokuva president Museveni nge chibina kino kigenda kubera kinywe kuguruguru era nga botunalaba nga member yena na atuliamu enkwenga wa NRM oyajja kugogwanga kino bakikoze bajja kuliza ku president Museveni lokwangula musango mukoti candidate wa affairs yayitamu mukalulu nawa wabirwa atino musango na kugogwa nolecho tuli mukujaguza echo akajyo kalondido kutendekuli abasomesa elena kasik private teachers college gwetabye kuno mbaki yakalondibwa kujyo mbako omukyalo wa destiny nakasike sala na juma wakisiba enale batule bukubiye balola akakike batomye nakasike south enale mobilizers association ne katongezwa ku mukolo gwe gumo kubakole ndeni seka bila kabaga akamubudabuda olokuwangulwa kujyo mbako wa parliament omukolo kutani sino kusaba kwa banadini award obako bugumi eliya bangulwa mukalole nakaseke mwabali wano mbanga mwaze kutuketta tuketere dara era mwogere yabasajja baseka bila jebali akachiko kibalonzi kama 12 nga senti kwako Emmanuel Muhire ategeza nti balo munedi nseka bila iya wangulwa na tugenda kubanga tubikola nga tukwataganye ne mwami Ssekabira Dennis olwensonga nti yefulaga beyara wafe fe ngaba NRM atumba kasala na juma kubiriza abali besimbyewo ne bawangula abalabye ku Ssekabira babe mukwe kubagiza atera wadde tayita mu na ye alajenti ali wamu na abantu era agenda kukola kolera wamu na abantu Ssekabira ategeza ndi wadde yawangulwa ne wakusigana nga kulira abantu be kigendererwa chafe kulaba ngiri kitusigala obumunga NRM okulaba nga tukyasobola okusakira abantu baffe ne bannakibiina kya NRM bitundu bya Kampala abeetaamu kunoonyeza president Museveni akalulu batabukidde bakulembeza abalondebwa mu nteekateeka y'okanoonya aba bakyamaani bonna bafu tekuli chairman ku Kampala yakolerera kibiina baali bakolerera opposition bonna baali kusaidia opposition akwata sente zaffe nga baziteekamu opposition bano basi Museveni okufunga bannakibiina bonna ebagamba nti bikolwa byabwe byakutogera ekibiina wabula ssente wa NRM mu Kampala Salim Uhuru ategeeza nti amukwali mu kibiina kya NRM balina okukkiriza nti kigambo kya kalulu si kyangu era n'avumirira bakimutaddeko nti yali ssente ez'ekibiina essente zonna eziweereddwa ofiisi yaffe ya district kibadde very clear oba ofunye miliyoni 8 eriko mutendera gwayo oba ngabana yayo si mbu Uhuru teka mu nsawo ogabe aa Sofia Nalule ne David Tamani bakusakedde guli ino Rwabukedde TV.